After having a very good chat with former Cricket Cranes captain Davis Karashani, we bring you another interesting video, and one of the I think the common saying these days goes that if longevity was a person, today we have that person, and he's going to speak to us, and he's going to speak exclusively to Kawawa Sports. He will talk about his cricket journey from when he started, how he's been able to stay that long in the game and on top of his game, most importantly. And he's one of the people, for me, I emulate as a master of his own skill. Today we are speaking to a Cricket Cranes player, a former captain of the team as well, but someone who has been around for a very, very long time. We are going to have a chat with Frank Nsubuga. Franco, science of kugera koko nawe. Naye abasinga fi generation yafe tukuita Franco. Naye nagenda okwetegereza mukwe wazanya ne bali abasoka bakuita Bares. So amanya ago gava wa Franco Bares didiwa edi sinzo kukolera linya. Okusoke adan science nyo kumpita Kawawa Sports. Erinya Franco amaya Bares bali mpana nickname yange. Piemba denkola kai nickname yange mulinya lya sako ya cricket nebira piemba denkola byenkoze mulambu bwange yali Bares oli yasambiranga AC Milan omupira oba I don't know when I gonna joining that team one of the team member yampita my captain John Lubia yangamba Bugwe Franco Bares man rwachi bantu ma that nickname nange sijigenderanga naye nze na nickname yange nali nsinga okwagala nali neyita Ricky Ponti naye bampa Bares nengenda nerinya Bares because yali sako ya team ne culture ya team so lye linya libampa kale katika tutandikira awo twagala kumanya watandika otya utansi otya okuzanya cricket uzotya obuyingira cricket basically okusoka da wendali nyingira cricket waliwo mwami Sam Walusimbi ye yali nali nzanya nyo tennis sports ya my first sports ya was playing a lot of tennis na tula nyo abantu mwami Walusimbi yali akochingira ku netwetu with the Twitter netwetu zanyira cricket we traininga cricket na tukamba lwaki temujja ne munjoininga mwige omuzanyo guno omulungi gwe bayita cricket nekya mwami nagenda Nature tukize nyo kuzanya cricket. Mwami nagenda na yalagira tata wange. Buli bwanda kuzanya cha cricket. Nino kwambuka waggulu. Nampe chupa ya soda. Nesumbu sabiri. Ekintu ekyo kyatusikirizanga nyo. Nekitwagaza nyo omuzanyo. Nitusigana na kitu kye kituleta muzanyo. Netwagala omuzanyo gwa cricket. Nempika interest ya amaanyi. Nengamba omuzanyo gwe na mulungi. Ne awe natandikira. Okuyingira n'ekirala nebaza nnyo mwami Okecho yatuyamba nnyo na tukyali baana batonzi kyaffe twazanyira cricket waffe mu bigere naye mwami Okecho n'alaba ne engatto mwe tuzanyira tujja mu bigere akapiira kakaluba n'atudatanko supporting ano tugwira atuwa ssente tugenda tugula engatto za cricket ekyali ekintu ekirungi subira naye yatuyamba nnyo mu kali yange ya cricket okupa support eyo tugwira engatto Ate ali mwami mulungi naye tasosola. Oba oli wa club ki, oba oli waki, natugwire engatto za cricket. Ekyo kyasikiriza nnyo okuzanya omuzanyo kwa cricket. Mwaina generation yammwe erimu abazanyi abalungi awo, njagala obatunyonyole. Sam Jui abalaba yakwata ani, yali gwe wekka oba waliwo abalala. Mwaina mwawo ka generation nga mwenda mwenda muli bazanyi balungi. Generation eyo njagala gye bazanyo, mwami Kamai ne mwami Walusimbi basically. Abaami abo batuyamba nnyo mu muzanyo gwa cricket. Twali nze omugenzi Lwanga baiwo gwe bayita Joel Olwen muto wange Lawrence Sematimba ne wabeerawo ne muto wange kale yajja mu kalya ye ya cricket Roger Mukasa naye subira abantu abo bamuyamba nnyo otusa mu cricket wawuno mulala Rust Henry Kato generation abana berugogo nsubira mwami Kamai ne mwami Walusimbi batuyamba nnyo tusa kalia wetwazanyira paka ku national team because nsubira waliwo abazanyi abalungi twali twegomba wabeera league ebiseera ebyo bya league ya 1990 mwalimu abazanyi kwaita abali abazanyi abalungi
omugenzi yona omugenzi omugenzi kapere ne chikuku nsubira nabo first career yange we na joining a national team banyamba nyo kumbulirira okungamba mbere ne discipline enungi subira abantu abanyamba nabo mu career yange league eyo esere by'abantu bali ba competing ira dana bwe mukuba empiti bibiri nsanvu ozigoba changu na tuluzi na timu ziluzinga ne mpichi kumi mpichi tano subira chari chirunji nyo ku period ya 1990 up to 1998 subira cricket yali mulunji nyo mu okulaba ko mu nsi yaffe Uganda subira bale tangane ba professional kuva bweru omwali ni abidodi imanshu atul Akuba Beik and Subira batu yamba nyo kulanya omuzanyo gwa cricket period eyo ya okuva 1990 up to 1998 kati mu ebirungi mu cricket mutansubira amunye de ku soda sumbusa tuzubulide kati mutanse mutiawo kuyingira kale nakwezo international cricket Uganda twali tuchali wansi ko naye nga tuina mwazanyanga ko no tournament mu East Africa wa bamugeze ko Zambia wa utansi otyo kuyingira mu national team wa sembera ana 19 oba national team simanyo bana 19 yali emyaka eje naye adenda kunya kunyonyi adenda under 19 tali am celebrate twawe twatanya East Africa under 19 Kenya Tanzania ne Uganda ndijukira twagiranga otezaza mayina za kakati naye mu kalya yokwinga national team kalya yange natwatandikira Lugogo wenyini nabaita squad ya bantu 30 ate na squad yali yamanyi yali mudala abasajja abali bakuya dala cricket ebiseera ebyo nali mwana mutonyo twa yange yasoka yali South Africa ebiseera ebyo twali tujiyita zone 6 naine miaka 14 nawe na joininga national team nokusoka yadala okunonda nali nze sikisubira nze nali manyi oba mwami wali simbi ajja asaga nange gereji yali asaga nnyo nange mbumbolinga bulungi naye munansobira ko ngenda abaza akema uga then okujoininga national team zichukira Uganda cricket yayina tuogenda e Bungereza mwami lutaya nasalawo bantu ayina omwana omutonjige naye then tuwa yatuka na passport antena wakuvaayo ne bandeka ne bagenda e Bungereza ne balina tuwa ndoza yalingana ya mwezi gumu e Bungereza ne bandeka naye na mwami tayali yewaddeyo okuji sponsoringa ogiteekamu sente buli kimu eya tiketi ayina buli kimu ate ne then era nansonyi obaza emaga we twatandikira cricket okuyingira cricket then buli muntu almost then buli muntu ajo yali making the national team almost bali besasulira sente ogenda okuzanya oku making ezo kwesasulira sente tegeza we buli de ticket bichi visa byo nebyo then we banonda kwe yogenda ku zone 6 nzijukira national council of sports mami rutaya yasiyangwira ticket eyo okulaba na making a tour yogenda kwe tour gye bagenda ko yali tour nungi nagenda nali mwana muto ebiseera naenda akatani ko nembolinga bulungi nnyo 14 miaka 14 ne banja gaza so kulinya nnyo miaka 14 miaka 14 ne banja gala nnyo ne banunda no gena mu kifo kya gena mu plus ko mu South Africa like Elinga Academy naye bwe twakoma wano simanyi kyabaawo ne bavuyavula simanyi ze kyabaawo then na making up na tebantute naye ne batwalamu omwami omu Guy Chimbo wa lutaya n'agenda kweya academy n'agenda yakomawo n'azanya bulungi nsubira nakimisinga nnyo because nsubira yalimu abazanya abalungi omwalimu Joseph Angala yagenda Thomas Odoyo subira bazanyira bulungi bakomawo ne bazanyira Kenya bulungi subira yalimu ebyokwiga bingi osaana ntenga n'alibadde njize ebintu bingi mweya academy
muzanya wo kale Uganda genze progressing. I think 2001 we mwagendere Canada yali first official nga ICC tournament yafe ne kwayo team yaliko waliko I mean wachirabo utakati nga tutanso yingira at least ICC tanso tulaba anti no tuzanya cricket ali mwa magezi so ne batandiko tuingiza mwezo events zaabo yeto njache baiza da kirungi nyokweyo ICC tournament je twasoko kuzanya kirungi nyokati kwebye bisera abantu bena traininga nabo bamwamwasimbi ya traininga nabo zijukira kweyongera ka abantu kweyongera ko go bayita Joel Olwen ne kweyongera ko Late Lwanga Charles ne kweyongera ko Lawrence Sematimba muto wange that's yali first time okuzana naye ku national tour ne kweyongera ko ntubira ndoza bebo de ne kweyongera ko abantu betwazi ku competing nabo betwazi nabo mwanda 19 na Kamyuka ne kweyongera ko bazungu kenyali bali zungu nali bebali ba menta bange nsubira ekyali ekintu ekyo ne kweyongera ko no muntu gwe nazanya naye ali mwamyoke chugwa ya coaching na ko ate ya the answer posting okumpenga tuzinazanyiranga mu cricket so ate ekitu katonda natukwatira ko kweyo tuwa ne tugeya ne tuzanya bulungi nyo almost batujako ku playoffs UAE nzijuke yatukuba naye yatukuba naye the game yali so close ate natwakubenseza amanyi na Germany zijuke yatwakuba Italy ne tukuba island yenyini kati tuli waggulu nze nsubira ekintu ekyo kinnuma nnyo paka ne leero island twajukuba bubi nnyo okubana yatuleka muzanyide nga obadde ogamba omwazanyirako South Africa ozanyideko South Africa mbeera kigiwalaba eyo clubs zibazanyirako kale South Africa nembeera kigiwalaba eyo nga wogenda eri n'okomawo wano ng'olaba ebyenjawulo bye bakola bingi ebyenjawulo bitakola yaliwo we twagende South Africa first of all club jenazene South Africa wajita Indonesia Cricket Club yali club ya amanyi eri almost the Baku provincial no dize premier ringa premier league yawe mwatwa tukompi mwalimu dala kwaita bazanya abalunja bali bazanya then abali bazanya South Africa like twazanya ko ne njukia twazanya ko Neil Mackenzie netuzanya ko no muzanyo mu Langfeld yali one of the best bowler wa South Africa obakati a coaching guys I think I na team ja coaching guys is one of the best bowler I think ne in South Africa kubera na coach 24 hours necha oyo mami yafa ne ensu ya yatuyamba nyo cricket wafe because twatu kechisera ne tumusaba na twa extra lesson during daytime because twali na twa extra lesson kuva kumacha paka saa 8 na tugena na twala mu kitimba yatwala mu kitimba na training ya team yali jeno because abali basinga bali bakola na tu training ya chiro kumatala okuva saa 1 paka saa 5 eze chiro so ebintu bye batukozesa byali birungi ne chances ezaliwo na nafuna ko ne chance of bowling lako South African team yenyini nyini nanze omuntu atena kwa kubai na bakocha balunji because batu itanga we travel engeri na bawani club na board ya South Africa wani club zona na bagamba basindike ba bola balunji ne tufuna omukisa nze ne Kamyuka Lawrence yatuwelekera ko because yali wicket keeper na alaba bye bakola baamukiza okwera ku training yabo ne tufuna chance nze ne Kamyuka na ne tugenda ne tubolingira ko ba Jackalis ba Gibbs ekintu ekyali ekirungi abantu bato okwera nabo engage ba training ekola guys so different nafe ne kirala era ba I think series ye bali bazanya yali Australia yali ba challenge South Africa then South Africa lwamalo traininga the next day ne tufuna chance ogenda ku meetinga oku bowlingira Australian team mwali ba Adam Gilchrist, Ricky Ponting, mwali mu abazanya abalunji Andrew Simons,
okumpiti okubolingira timu yo kize kya making oku okunkalajinga okuzanira cricket era kinzi kinvuga ate ye timu gye nali mwagira mu bulamu bwange nali mpagira Australia okufuna chance oba bolingirako champa amaanyi nga amaanyi ddala okuba na bolingideko Australian team. Kati generation ya moyo okumikisa ne gye mwafuna okwogera amazima ku bazanyi mwe mwali nga ba Lawrence Bolwenyi bakamyuka naawe nze mu ndaba yange sinalabayoko bazanyi balungi we batyo naye bwakuba ate emikisa gyammwe gyali mitini nnyo compared kugiriwo kati olowooza why missing link eriwaawo nti no either nga association tiyabayamba kukola ki kweyongerayo ne muzanyi bako ne muzanyi ako ba mu World Cup oba n'obeerera ddala full time professional nga South Africa wa olaba nga waliwo ekitagenda bulungi. Dream yange yekisookera dda nali era nkyazanya omuzanyo gwa cricket ketweitha wetukolifanya tugenda ku under status ne bolingirako ttiimu emu ey'amaanyi natuzanya nayo ekyo kijja kuba kirungi nja kukyagala era nja kukyebaza nnyo Katonda. N'ekirala generation eriwo kaakati gye nsaba UCA I think talent tugiina naye UCA kyerina okukola basobola okufuna abaana baffe ne club abasupporting babatwale bazanyeko naffe twali tuzanya nze nsuubira talent weeri naye gye tubulako gikwatako nabo bennyini abaana discipline yaabwe ne bagitereezaamu bwe banagitereeza nze ndonsuubira mu mirandira emito tukyayinamu future bwe tuba tubakutteko. Kale bukyanga wa joininga national team ku myaka 14 nyagala manya waliwo twa national team gye waliwo misinzeeko kati nga Alistair Cook okuva we yakola DBA ya England mpaka we yaretiringa yati wali match ya test yali amisinzeeko gwe waliwo ka trip ka national team kwaliwo misinzeeko. So si missing anga ko twa kuva 96 tuwa zone zamanyi mbadde nzigendako si missing anga ko twa yokaje na missing amu ate twa mu training we banku akapira ku VV nate yali just bagenda tuwa Dubai yalinga training camp e Dubai that's the only two I missed ate abavubuka abato nga nange nga mwenyewe ndali nkyali muto nkajuisi nga tukagala nnyo nga olusi tugenda n'ogamba nti mba sinywedde mu ekya sijazanya bulungi bwe abato osobola buliro otya kati ngoba gaine okunywa mwenye si kirungi kuba kisilowenga down omubiri so gw'olaba otya nti no abavubuka balina kwerabirira batya kuva 96 paka bwe tuli egyo myaka 24 nga okyali ku top level. Ba player bannange mmanyi amasanyu gabeera naye waliwo essaawa ey'essanyu bw'oba oyina gemu enkya nsuubira weetegeke bulungi girowoozeeko engeri gy'ogenda okuzanyamu because fenna twetaaga performance bw'onookeera n'onywedde nnyo n'oyisizzaawo olina okubeera abantu abamu bagamba abanywa abamu ne bagamba ne Gibbs ye baakola ewald ya record ya 175 ya 400 and what 418 webe yakobe mpitezo yagenda bagamba yakoma ku machala abambaga baina believe eyo bwe bagenda nakole kintu naye nze kyemba kubiriza nze buli wenkolo wendowoza ku game ya nenge jengendo okuzanya nze mubula sikale siga akombo bamvude nengenda nenvana ze wakamba gambe sinywa akonge naye nkubiza bavuka banange baba baganda bange wakanze ntubira sports game ebeera na family kale family yange ya cricket subira tetuina kunywa na tuina game enkya ate amasanyu go gabeerawo tuina saawa y'okusanyu kawone coach omulagamba kale leero mugende mu apeninge kozesa data advantage na coach akukkiriza genda onywe ate okeera omule naye tuba tuina game tutegezeeko fakasinga ki kye tuina okukola kati mu ntalo zonna z'ozanya okuva 96 mu national team tubulireyo game eyo gyojjukira n'ogaba nayo eno game CDJ Rabira na bowling abwe nti oba kino kye kyaliwo manyi waliwo obugeme bungi obwa national team naye waliwo eriweeyo nga last year I think last year oba the other time eri one run win gye mwalinaye Dubai gwe yakola run out eyo yasembayo games kizojjukira ezo zolabanga ndina game nyingi waliwo game gye baatukuba Dubai eyo yali egenda kyusa obulamu bwaffe bonna because twali tugenda mu division 1 almost nagituyita one day status game eyo nzijjukira PNG yatukuba by one run
nzijukira Ronald Semanda ne Daniel Yange bari cricket batukuba game eyo that night nadayo ne nebaka na sana aba na gambale kangalamire ko kubuliri bwange ne nebaka nenkera ku machana ndi mu inform nabwe nali yanumanyo ye game yakasoko kunuma mulambu wange because yali ekyusize ebintu bingi ku bulamu bwaffe obwa cricket. N'endala game gye twakuba Denmark because eno game yali emininga kinene ku bulamu bwaffe. Tubeya luzinga twali tugenda kuddira ddala wansi. Naye game eyo okugijjayo n'endaba muto wange Roja Mukasana yasalawo n'agamba leka asule that last over gye twali tuganye because twabayita ne tukuŋŋaana ne tugamba katusazizaawo tukozeewo ki ne tukkiriziganya asule love eyo because abayitale manya aba Denmark baali bastruggolingozanya spin. Eyo game nayo yali mu bulamu bwange yali game nungi yali so close ate ne tugiwangula by one run. Ne game endala twali Malaysia again tuzanya Malaysia Sebanja we twamugamba asule spin nate yali opening bowler ne tumukyusa asule spin nabeta game tibe ne twangula game era by about like two runs nayo game yali nungi. Kati game endala eyanyumira gye ndaba mu bulamu bwange recent wano juzi gye twakazanya Kenya game yali so interesting but first of all Kenya yali etumaze na tweta game kya satu ate that's our first time okuba Kenya mu competition ezamanyi. Game eyo eya Kenya challenger B yali Oman twali bulungi suddenly ne tukolaspinga ne tugenda last over yatuka na tweta game kizali zali nyamukaga na zali empty mukaga then ne tufune nya ne tufuna ne kapira akokula na tufune empty bili game ne tujiwangula. Eyo game njebaza nnyo era mu bulamu bwange okuba Kenya na twali tulude emyaka tetukuba Kenya kyali kirungi nnyo era nasanyuka nnyo era ye kyatubezi because twali tugambye kweyo tuwa twetaaga okugoba game nnya mukama n'atuyama ne tugoba game ttaano on top of that tukyalidinga eyo challenger B kikyansanyusa so tukyalina chansi nnene ogenda twabe na tukola bulungi game esigaddeyo twabe na tukiza ekirooto kya maybe okwakanga nsubira mpezeza emyaka ngenda weza emyaka ana mu mwezi ogujja mu gw'omunaana na abiri mu munaana so nsubira Uganda cricket nkyasubira ogiwa maybe emyaka esatu bwe mba nkirabidde bulungi nankyawira ndi fit awe bulungi walwaine alabako passport yo nga katabootabolooza kati oweza busatu oza ensi omanyi ze wakatambula n'ensi ki gye watambuddemu n'olaba nti twagendako wano ne wanyumira nnyo. Ensi ze nakatambula nyingi almost Africa nina passport niye kisookera ddala ensi gye nakatambula gye twagenda ne tunyumirwa cricket ate ne bulamu bwe twalina e Canada batulabirira nnyo abannayuganda abaaliyo almost we after every game bali batwala out batwala for dinner batu making okufeelinga so comfortable okubeera n'abannayuganda be twasange ne batulabirira n'abaali awaka subira Canada that 2001 and yali ICC first wire subira yali tuwa nnungi nenge gye batulabirira ne gye batuyisamu yali nnungi nnyo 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 nnyo. Kale gundi kati yawo kuva 96 uli mu cricket gwo mlimu gwo gulinga cricket basically oli wa kubuza anti Franco cricket omufunye muchi osolo muga anti cricket olabo omufunye muchi first of all cricket nsubira bwe bulamu bwange andi musayi nakwira kumpi ne stadium buli kintu enfunye mu cricket buli kintu enina kifunye mu bulamu bwa cricket subira senga because we natandika kalya ya Wanderers sasa banga sente nazanya buzanyi just for fun
Sivya se anali nzanyo cricket sengando za mwina mne nyumba. Mdengeje na natana tanika na nsaba bantu ubanza ya cricket wa sent. Sengando za blambu ya cricket njina mwe nyumba. Na yo vichincho na chenfunye mblambu wangi. Cricket, I love cricket, njagala nyo. Naba naba nga kiba kera kumacha, dadi ogenda cricket, ya bana ba mbabidi, yes, dadi ngenda kuzanga cricket. Subira cricket, we vlamu vwange, edan subira in the near future, we mba mchari won, I'm willing to help the young boys who are coming up, coaching, wakan subira na coaching and the team ya bala. Yetu again in South Africa, we are so close to qualify, but yetu qualify and subira, my life is cricket, and cricket is so my life. So, tuwe nache wejusa mu cricket? Mu cricket, tuwa chene chusa nzanye, nenzanya, maybe, ebintu yetu mbye tuina mbye tuino kula kona association yoka. Tenga tubitereza, and tubida, sports ya cricket can move so far away, okwe yongela wa, yetu, kulevo yetu ino vedako. Walu wabantu manji bagamba, emiaka jo wade cricket, cricket really ino kukulela ye chintu. Walaba ngao unovira mkampani, noji kulele miaka minji, wubo uvao baga mawa hibi katukuwa deo, baka moto kao, bachichi, bui, ulaba cricket, chichi wani ya gade mkriketi ya kukulele. Wanovo gambia akati frankona ya nkoo ya vana yogo, kwa yukuba zislaidi, nchitadi, chichi ya gala cricket, chevea. Chino nja chisava Uganda cricket, webe sobo la mvlamu vwange. Senge solo kunzi mbira ya kawima nekantela wali. Nebo mba mvude mvula mvwe nsi na familia ya nesiga lao. Niba gamba chino tata chiali akola. Nebo mbira nyumba ya rumu zibili ni wajintela wali chija kumbe ila chirunji mvula mvwa wa cricket. Noku manya at least kune mba mvude mvula mvwa cricket. Cricket jengkole de kuntela kayumba. Nabana familia ya nebe lao ne manya tibagenda kusiga mwino ebintu vya renti. Vino simanyo wa vina asanyo sabantu COVID-19 nchima niteisiza uliombu ntubulundi. Juzi juzi, babade bango wa mnyumba wendi wana. Ndiya kuchoge ya sija chukweka because you know, this is life. Valando duwa amanje emyezi etano. So echo muka mavu mtu wa wafude mvulambu okurenti nganga ndoza chirunji ne wale kao familie. Bama ya tuja kwe ya nukanutata kaya tukolele. Chitufu. Ata abantu abasinga bakumanyinga abantu kale betuyogere na abasinga baba neminga abazanyi babwe abasinzo okwatikira mu cricket tewali atasola kumeshinga linya ya Franco ali abuli omwa kumanyi Franco kizibo kulango nyize buli omwa kulango samise walwe twaye tugenda twaye tuzanya East African Premier League twaye tugenda ndoza Nakuru that weekend wetwali mu Nile Knights FMB twaye tugenda Nakuru that weekend so wetwachusa baso baba tuzichusiza Kisumu bali ne bagene Nairobi fene tweyongera yenu. Jukia tuwae tuli mubasi, nitugeza wakali utuweba kesisi, tuwae tutambulanga chilo so that tukira kumacha, tuwa tulina, tutiriwe dozanya. Nini tugeza wakwe waka mubasi, nina basi li mubinya, tetute gira chili uo. Katifena tugeno zuka, tugeno kutunula kugutila tula maso, walio tude maso. Tugeno ulaba Franka seka, ulio mnaga Franka seka chiba nae, chichala. So tugeno kuhuza, niti Franko che chili uo, seka uzesi. Mwemwe mjira mwe wakeyo, msaji anase vugira, msaji anase vugira mubinya. So ulio maku manyinga, like attitude umuntu Franco musanyufu tabera na wobo yagalamo uze chintu ajja kubulira so buli omwa gubuliro changa buli omwa kwenyumiriza amaga Franco musaje wa manye ne wobera ku timo li ne wagano genda ku final league tosola gamanze ndi senior so la genda yi ukiri abukirizino yamba team. First of all omzangu kwetuzanya gwa team sports cha muntu. First of all, it's okay that we know who is the commander of Edagweba. Commander, and this is commander, Captain Nuo. Wagambambu, genda kufine leg, genda kufine leg, tuwali gana. Zen suwila, echo chinyambe nyo, no kuwe rao. It's okay that we nyingira, we mva waka, nientuka kusaya cha cricket. We ntuka kusaya cha cricket, ebeda office yangi, first of all. Nino kumeka shwa, I want to try all the best ndavena timu yange wangula. So, nechidala, okuiza Captain Wocha Bagambi. Wengenda kumugua baku fine leg, oba wawo nae banga, nengu watao catch, nengu kwa ilawe chintu,
kibeera kiyamba ttiimu nekya nze make okweya woolabira nanseka I'm very serious mbeera serious about that game oba n'ekintu kyengenda okukola nze ne bwe nva waka mbavira ne bwe nva waka oba nezibwa waka bwenansooka ne mteeka ku bbali waka mbeera nyingidde ku woofiisi yange mbeera nina okukonsentrating nekya ekyo ekintu kyansesa waka ok even ebyo byona byebaliza nnyo mukama Neo East Africa League zega solo jizao yali nunji I think yali improving the cricket world. Neo toya tugende yo e chance sa nalawo musaji ali ebase na avude ku lugudo na ina sisi na chenswa mukati ne chinne ku ne che chance sa choka na ina subira abantu bonabo bo ina chokwa chikole no chagala oli musanyufu oja kole chincho agalo kola. Kale mwe aboluganda bo batobo Roger ne Lawrence mwe basically tugambe family kale waliwo abalabazanyide Uganda naye mwabasinze okuwanirira Uganda kubanga deni gwe watandikira waliwo Lawrence I think mu 2010 nayomo yali best player wano mu Uganda Roge of course naye emyaka egizeeko mwenga family mukyenyumirizaamu nti no mubeera ku ssaawa ne mweraba nti mu bazanyi 11 abasatu mwemanyi mwena muva wamu mukirabanga First of all ekyo njakye bazanyi okatonda okubeera n'abooluganda abasatu fenna tuzanyidde national team kintu kirungi nnyo era tukyebaza mukama ze kinsanyusa nnyo naliko captain wa muto wange Roger Mukasa naye abaddeko captain wange ekinsanyusiza mu bulamu bw'ensi tuzanyidde ku ssimu emu ttiimu ya ggwanga kati nawo nzanyiddeko naye mu klabu emu Lawrence ndoza sizanyi tetuzanyirangako fena basatu ndoza club emu naye kinsanyusa nnyo bwe twazanya national team na fena tuzanyira ate na fena tutandika kisanyusa nnyo era buli wenkiraba buli ne bwe baliwo wadde Lawrence agamba yayitaalinga naye nze ssuubira oba yali asobola okuyitaalingako eyo age wicket keeper is about like 34 experience gy'alina nsuubira akyasobola okudda muzanyo gwa cricket na nakwera Uganda Wonders is still a good wicket keeper. Nsuubira nze mu bulamu bwa bw'ensi okola na fena tu performing de ne tuzanyira Uganda kirungi nnyo era nkyebaza nnyo mukama tukoyanzanyira Uganda fena n'abooluganda abasatu. Kale nga tunatera omaliriza kati Uganda ogambye ojajiwa emyaka gyo ng'esatu okubona otera oweza ojaweza emyaka ana mu mwezi ogujja wona oba omaze ozanya oyagalawo okubeera kochi kubeera menta kuyigiriza kuba ne ba spina tekikyalina spina wankuba olina sayidi gye wali ng'akapiirako kakyuka nnyo ate abaana b'ennaku zino si eyo sikiru tebagiyina bulungi omwana osanga kambaweenya kambawe ovazi bbiri n'avaako kambaweeyo naye kati gwe ku ttiimu waliko nga bamanyi Franco ovaze kumi kasita tezigagenda bulungi tujja kuba tufunye obuzibu ekisookera ddala nanze Franco ne bwe mba ntayi nze sigenda kuva mu Uganda cricket mbwe oba ngenda because obulamu bwange bunabadde cricket nsuubira okukochinga maaso eyo nsuubira okuyamba abantu ne bwe tuba njogera naawe oba kubeera na menta bwogambye ku ttiimu nsuubira kirungi nekya nali twali tukyogeddeko nze ne muganda wange Karashani Davis vice captain wange muganda wange muitana oba muto ye muto wange ne mugambako because now is a development officer Uganda cricket nali mugambye nsuubira njagala nkole buli holiday tugezeko if UCS olwo kumpa support ku vingi serenetaga bupiira biki mbere nasobola okumitinga abaspina bonna oba abaamasomero mu Uganda yonna oba ne bwe babeera abaana 13 etwasobola okukola kakampu ne kabeera ka week emu 2 weeks I think we can learn much so much in that 1 week nze nsuubira ekyo kirungi I think mbeera nziriza ki cricket ku bintu bye nkoledde mbeera njidiza ekyo kibeera kirungi okunangira bwe mba nkyasomesa omuzanyo gwa cricket era abantu bonna bwe bava mu cricket nsuubira kibeera kirungi ne badiza aba emijiji emito egijja mu maaso gye gigenda oyamba Uganda nze nsuubira kibeera kirungi ne bamwami walusimbi badde baretaringa oba ku mirimu gyabwe gye baali bakola ne mwami kamaanyi nsuubira twali balese mu ssaka eyo because nzijjukira natukyali baana abato wadde twali waka ffe twali tuyize
twagenanga ne mwami Walusimbi e Kabinja ogenda okoachinga Kabinja Juniors Budo Junior School okoachinga abaana e Gayaza okoachinga abaana na mwami Rutaya sindikako kweze program other than cricket wafe yali alinya zijukira bansindikako emwiri zijukira naye musale kenyini na coachingako Karashani so bakamyuka bonna mumu za Deus so bidabona na bakochinga kona aten charge zanya na singa tusobola funa abantu ebatu oba UCA neyamba ne kirala netandiko teka o program eteka o central national team etu bate tuli busy teka abantu donda abantu bo 10 bakwate colleges abali mu central agende bagende masomero mufunewe ba signing abantu to say teacher wagenda signing eko zensu ya kijja kwa chirungi nokamba cricket era nsubira njagala kusavinga cricket mu bulamu bwange bwonna. Ah, kirungi nnyo. Kati nga tumaliza bazanye ki bozanyeeko nabo bowulira nga buli omu atera onemingana kamyuka ani bwe bityo. Bazanye ki bozanyeeko wano mu Uganda boolaba nga omutindo gwabwe gwali gwa waggulu nnyo nga naye gukuyamba nga mwena mweyamba basically. Mu bazanyi bange bonna benzanyeeko geno national team. Mwami Joel Olwenyi yali muzanyi na batsman ddala mulungi bw'aba ayingidde awo cricket abeera agenda kulwana Kamyuka olw'obuvunebwe n'akapiira n'okujja na batinga wansi eno Kamyuka akwako ekikumi na tuli e Canada ku namba 10 ekiragambu yali musajja w'amaanyi era n'ebintu bye yakola obiraba yava wano n'azanyirako n'eggwanga lya Canada nze ndowooza oyo yali musajja w'amaanyi omusajja omulala gwenzanye naye ni Alvidodi yali agamba tukuba mchubweziti tebatukuba ize nawe selekta ntubira yali musajja naye wamaanyi nazanya bulungi omuzanyi omulala masaawo muwumuzadde osayina omutima gwa ttiimu oyo omwana tukyamwetaaga mwagalira ddala Roger Chove Karashani wazeriyo yali captain ddala na captain mulungi na musajja mutono naye bw'omulaba abasazeewo ekintu yali musajja w'amaanyi Brian Masaba ku butowe bwaliko ne kakati ttiimu gyakulembera almost bonna bamusinga obukulu naye bw'olaba Brian Masaba ebintu byakola akulagira ddamu musajja w'amaanyi waliwo kinadde neerabidde naye waliwo yali ambuziza nga baagala kumanya nti Franco gwe mu myaka 24 gwe nga tolowoozanko maybe ne mugendo oba mugenzi oba Australia n'ogamba zisiddayo Kampala buli bw'ogenda n'okomawo tofunako kirowoozo ekyo kigamba nti kati Kampala maybe batukubye ne tournament eddaka erigenda kumala myaka ng'ebiri nga tewali kyetukola gwe ekyo kirowoozo tokifunako challenge awe nakifunirako ekirowoozo bwekyo twali Australia bwanzijukira Ochani Patrick ne Jimmy ebagenda nali mfunyeko ku kirowoozo bw'ekita idea by the way twali Australia naye because kati ndala na ages aging ekisinga okunuma mulamu bwange nabwe njogedde siina senga nfuna ennyumba eyange ku bwange n'embeera mpise mu bizibu by'okupangisa mbirabye n'ekyantukako wano juzi nkimbirabye so kinda because era kati abaana nina obateerawo omugati ku meeza kati idea wezityo zikujjira mu bwongo naye olumu n'eri gy'ogenda tomayayiwawo ogenda kutandikira osooka kulowooza tuwe naye era kati wekikudriving otukane kweyo age ndabira ddala abaana kati webayingira mu ssaako eyo obeera otuukidde kukola ekintu ekyo naye na idea kutwaza nesinga badde sikirowoozangako mbu oba ŋŋende oba nziruke mbu ŋŋende no sikirowoozangako mu bulamu bwange abaana olina babiri Pollard naani okubigwesitamanyi manyi Genesis ne Jeremiah banaazanya cricket banaabeeramu bana offspinning olulo omuzi omukulu namuleetako wano alina interest yamiza mingi because ze ngeri wetwakwira mu sports natuzanya muzanyo guno guli amuleete lugogo ayagala kuduka mu tennis sometimes omulaba mu hockey omulaba mu cricket
naye na cricket amina idea mutwe awakasi bane bat tagala ku bowlinga maybe anatwala jeans abankobe because aganyo batting always once hold his bat bat once bat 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 okay kale Franco toyanza nyo myamu nafe story wade nunji nyo buli mole da yagala manya ngere jo ludde muzanyo uku actor si kuba buli muzanyo but kuwangala nobera ku mutindo ogunga ne ku myaka ana joliko ulemesa obwana obuli 18 19 okubera mu team wakuba okyali ku level team tobera mu wakuba oli vete oli senior oba veteran walwa ne mwali ndoza e mwali umase bogena we ma winning a division 4 walo game ezaso kanota zanya ne wageno ziwadda ko zanya atende bala bani unokola chi uyino mugaso mu team inacho yongera kwa feedinga mwebi muli mu team so coach nakuza mu team yeah I think twali Malaysia nsubira game ezo olumu coach abyane game plan ate so with that coach Steve period there, yes. Yeah, I got to take our team a single man in our Sobolo Kunakuro na in a given day. Na ye Yaja na Ugana and Franco, incha, Ogenda Kutula, Gundi ne Gundi. Coach Steve, Tim Jarunda, Tajirunda and Gambu, Yageza, I'll take out Tim Yamayate, Nechin to Achukumaniza, Eve Chiro. Oba very early in the morning, kumacha kwenyini, na akuza abaye na gari. Loto gena zanya. Na eno mtu chengeje nkugambi. Fena abantuwe kumi na abanabe batu wala. Fena tuwele abazanyi vahamu gaso. Ulio muko chavela inachavala vahamu. Teba sobolo kola. Kati zete chanyi kela, yes, niange kenyini na agala ukuzanya. Na eko kochi wabawa deo timwe, tonyiga. Tuinajisa ilabu savize kole bulungi. So yes, yes, nchimanyi kochi yali azetaga over ze kumira mula bomani we afuna combination ze na achitegera mbu nino kubera ku first 11 every day result zaaliwo era naye yali musanyufu yamale mabega na achiraba na gamba maybe I have to start because era yangama nga 10 overs zili crucial so nsubira teyansulanga lwakunsula busuzi oba nsuda ate yangambanga kyenatwala mutima omulungi ze timu ebakera ne bwe baba ntadde 14 ebaga Franco today oba nsimbera nsabira timu eyo kole bulungi kyensubira nange kenyini kyembera njaga timu ebere kole Franco toyanziza nyo very insightful conversation tunyumidwa nyo nyumira nawe era nchwa na abalabi baffe bonna bagenda wulira story yo babere encouraged okuzanya cricket n'okusigala muzanyo beekumi bata muzanyo okuzanya obulungi ate n'ebyo byonna byonna betwa n'abakulu nabo bajja wulira nti ba cricketers baffe abatuzanyidde ebbanga eddene tusobola bawaakyo ng'ekintu ekyakasiima esobola obayamba mu bulamu ng'amaze ozanya cricket so toyanziza nyo era weanziza nyonyonyonyo kunyumya muko nawe nda nja kwebaza okwebaza kawo sports okumbaiting okujano okumbuza ekindi ku mutima nenchogera subira abalabiba ba cricket yes sometimes the rumunda ba post tizida mu siri kabu sirisi nayo tusigaye na tuagira omuzanyo gwafo gwa cricket nsubira timu emujiwagira mbere mabega wafe abana mubazamu amanyi Newe musigana yes fena tetwaga losing ayimba mubavuma nsubira mubamala munya amanyi naye nsubira musigana mtu wa support subira kirungi nnyo kusigana tuli imiride emabega team ya fe cricket crane n'abatwagira mu nabona abatali wanu mu Uganda abali mu sendala nja kongero bebaza okubera na mukyatwagira no n'abana abato kyenjaga osembya gamba abana abato bonna tubagala nnyo era tusaba mu future bagenda otimira mu bigere byaffe tusigale na tuwagira ttiimu yaffe cricket is a family tulina sigala na tuli famiry emu na tukola bulungi n'okwongera okwebaza Katonda okumbezawo bino byonna mu kiseera kino n'ebintu byenkoledde Uganda cricket abasiima mwenna abatuwagira mwenna mwebale nnyo mukama abakuume mbeere bulungi